n'ofaayo and you really are hungry for revival, nga mazima olina enjala y'okudda obujja every day buli lunaku get a time, funayo obudde either very early in the morning oba ku makya ennyo or very late in the evening before you go to bed, oba akawungeezi nga tonaba kugenda and mu kwebaka sit, otuule be still, okkakkane and know that He is God. omanye nti ye Mukama. Amen. Amen. Do that every day and just give yourself time. I remember in 1988, ekyo kikolebwa lunaku nzijukira mu 1988 the Lord would come down and speak to us prophetically. Mukama yakkanga n'atuwa obunnabbi. And so we had a lot to deal with. Katwalina bingi ebyokukolako And we had a lot to try and fulfill. era twalina bingi ebyogezaako tutuukiriza. But one day, naye lumu I was alone in our prayer room, nali mu kasenge mwe tusabira and I nzekka was praising and worshiping nali ntendereza nsinza in preparation to prayer. nga nteekateeka okusaba. And the Lord said to me, Mukama n'aŋŋamba, John, Yokaana, don't always seek to do. tonoonyanga bulijjo kukola, Sometimes just seek to be. oluusi noonyangako okubeera. Si buli kaseera nti onoonya kukolera Mukama, kuweereza waliwo oluusi lw'olina okujja otuuleko butuuzi obeere. Not every time that you have to seek to how to serve God better, how to do this for God better, but sometimes look for to be. Wanga yakadde He said, look, always give time and ku meditate Katonda wo. on your God. Wanga yakadde Give him time ofumiitirize and meditate ku byebyo by'akugamba on what he's telling you n'amakulu gaabyo. and their meaning. This is the secret of those who walk with him closely. Kino kyama ky'abo ababeera ku lusegere. Ne bw'oba toyogedde, Even if you don't say nothing, tuula wansi, just sit tandika okumulowoozaako. and begin to meditate on him. Funayo olunyiriri lujje mu mind yo. Let one verse come in your Ate mind. topapa kugattako olunyiriri ndala nnyingi nnyo. And don't rush to add on more verses. Leka olwo olumu Let that one verse lwanjulukuke. be expounded, Noga atuma ekigambo kye because he sends his word n'abawonya and heals you n'abajja mu kuzikirira kwabwe. and takes them from their captivity. Siriikirira n'olwo. Keep quiet. Meditate on that verse alone. Lowooza ku mirembe gyonna egyali gibaddewo nga tetunnabaawo. Think about all the generations which existed before us Olabe and see Katonda bw'ayingira mu mbeera how God intervenes in situations n'abawonya and heals them n'abajja mu kuzikirira and kwabwe. takes them from their destruction. N'atumanga ekigambo kye And he sends his word n'abatuukako. and gets to them. Haleluya. Amen. Ekyo kyokka osobola kigaziya ne kikuviiramu. By the way, That alone can be expounded. Katonda omuyita linnya ki ly'owamweweera nga gw'omuyita? What name have you ever given to your God? You Thank you you, personally. Omuyita linnya ki? What name have you ever given him? Waliwo n'atalina linnya lye. There are even people without his name. Ng'agenda ku gano g'awulira yakuwa Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova malungi. They name them different names. Ne They are wabaawo good. erinnya ly'oyita Katonda wo But there is a name you call your nga God. liva mu kutambula kwo And that naye. name comes from your sojourning with him. Amiina. Amen. Nze kati maze emyaka 30 Now I've spent 30 nga years. mweyitira erinnya limu. I call him one name. Ngamba nti mwesigwa I call him faithful ate w'amazima. and is Ne truthful. bwe mbeera mu kaseera akazibu ennyo. No matter what situation is Waliwo lwe facing me, tuvalinga nti taata bimpeddeko. there are times when I sit and say, my Father, I'm out. Simanyi kyakusaba I don't know how to pray, naye kiri kimu kye mmanyi. but there's one thing I know. Oli mwesigwa. You are faithful. Oli mwesigwa eri ababo. You are faithful to those who belong to Bwe you. tutaba beesigwa If you are not faithful, osigala oli mwesigwa. you remain Mu faithful. kaseera kano ndaga obwesigwa bwo Even at Mukama. this time, show me your faithfulness. Nga tetuli mu theology When we are not in theology, naye tuli mu personal relationship. but nga tuli mu nkolagana eyange naye. Hallelujah. Hallelujah. Olwo oluyimba nti all my life you have been faithful. Waliwo oluyimba oluga nti obulamu bwawe bwonna Nasooka obudde mwesigwa. tuwulira nga ndi India. I first heard that song when I was in Nga India. ndi ku kitanda bangambye nina kansa. I was at the bed. They had told me Ngenda that I had cancer kulongoosebwa. and I was going to be operated Ate upon. nabagenda bangamba tetukyalongosezza. And they came and told me that we are not going to operate Kansa it. asaasaanye nnyo. Cancer has spread so much Ate yeetoolodde omusuwa. and it's surrounding your Bwe vein. tulongoosa
tuba tugusala ojja kufa bufi. So if we cut that vein, you shall just pass on. Kakati kye tugenda okukola tugenda kuwa chemotherapy So what you're going to do to you, we are going to give you ne chemotherapy radiation. and radiation. Bwe kirikeendera If it reduces, tulyoke then we tulongoose. shall operate you. Ne tunuulira dokita ne mugamba okay. And I looked at the doctor and said, okay. Naye bwe yamala okugenda ne ŋŋamba taata But after he had left, I said to God, my Father, nkuyita mwesigwa I call you faithful ate ow'amazima. and a truthful God. Njagala kwatulira mu mbeera I eno want to confess in this nti situation oli mwesigwa, that you are faithful, oli mwesigwa, that you are faithful. and you are dependable. ate weesigamikako, weesigika. Ne muganze nninze kimu njakulaba bwesigwa bwo. And I told him, I'm waiting for one thing. I want to see your Simanyi faithfulness. kyakusaba. I don't know what to ask Kati of nsabe you. nti So can I ask sajjala egende bulungi. that let the surgery go well? Nsabe nti ekizimba bakiggyemu banteekako chemotherapy. Can I pray that they remove that tumor and they... Gamba, I don't know what to ask. I don't know, simanyi kyakusaba.